Ekitongole kya Crime Intelligence mu Kampala y'Amaserengeta kikutte Herbert Kiwalabye ku misango egy'okutunda ennyumba emirundi ebiri. Omukwate ng'atuusiddwa ku poliisi yakoze effujjo omulina okukuba munnamawulire amayinja. Kidiridde omusuubuzi Nasifu Muhumuza okuddukira mu kitongole kino n'awoowabira Kiwalabye olw'okumuguza ennyumba ate oluvannyuma n'agitunza omuntu omulala. Wamala okunguza enju eno n'ate n'addamu n'agiguza omuntu omulala kitegedde mu ngeri y'okufera. Muhumuza ategeezezza nti ennyumba eno yagigula obukadde 9 nga yasooka kusasulako obukadde 40 n'oluvannyuma n'awa Kiwalabye emmotoka ebalirirwamu obukadde 50 nga bagenda n'ewa looya ne bakola endagaano. Muhumuza agamba nti bwe yategeeza Kiwalabye nti ayagala okuddamu okutunda ennyumba asobole okufuna ensimbi ez'okumujjanjaba ekimbe ekyamulumba mu lubuto era n'aleeta Abasudaani bagula ennyumba nga bakkaanya okumuwa $800,000 era ne bamuwako $300,000 kyokka ng'ekyapa yakirekera Kiwalabye yamuguza kubanga yali mukwano gwe nnyo. Ennyumba eno mbadde njagala tugiteeke katale nfunemu akasente akakola ki akanzijanjaba nali nnyina ogende Nairobi bantereeze owulidde mu lubuto. Musajja onaakozesa olukujjukujju kuba tulina bwe twalekanga ebisumuluze bw'omukyala wamuyita Mama Mark babuloka nga bajja ne balambuza buli agala okugula ajja n'akola ki ye n'akozesa olukujjukujju n'aleeta ennyumba n'agiguza Abakongo. Agamba nti Kiwalabye yamutegeeza oluvannyuma nti abantu be yaleeta tebamuwa ensimbi ezaali zisigaddeyo obukadde 5 era n'atandika okumubuzaabuza kwe kuddayo ku kyalo gye yagula ennyumba n'agirambula. Ono yawalirizibwa okuddukira mu Crime Intelligence okutuusa Kiwalabye lwakwatiddwa ku luguudo lw'Entebbe mu kiro ekikeesezza olwaleero. Muhumuza atulambuza ennyumba eno esangibwa Busaabala gye bamuguza ne bamala ne bagitunda omulundi ogwokubiri. Agambye nti Kiwalabye aludde ng'amuweereza obubaka obumutiisatiisa. Obulamu bwange buli mu matigere ekintu kyonna singa kiba kintuuseeko njagala ensi etegeere abasajja abo obuzibu bonna buva ku nju eno kyenakola muntu oyo. Asiimye aba Crime Intelligence abakulirwa Brigadier Christopher Damulira olw'okumuyamba ne bakwata omusajja ono. Director Damulira ne I.O. Steven ku region Nateete okubanga bayimukiddemu we natwala ensonga yange. Kiza Martin yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Noyagala okunkuba. Amateeka. Ate nja kusuwenga.